Maje is the title of the song okuva the Fikfa Maker awamunaza wiki kaimba katwesa kushafeo na kwa olwalelo. Ladies and gentlemen, 4 minutes off the hour of 7 a.m. obudde bwa kacha katonda mulungi bukedde bulungi ne weather nungi okusinzira eno mu Kampala oba mu kitundu gy'empisa seye owate sibirungi munnange simanyi gwasobola okupa update no gamene waffe kiri bwe kiti naye so far so good. Welcome to the show. Tabula batunda tako basanga nansa na kumasitowa bateka musente ewamu ne Buganda kumbucha cha kunywa ngoma zo kola emirimu jo obo okunywa obo just obukusula ya kalimi ngomaliza buli kimu n'onywamu and then akalimi ne kagwayo. It's Buganda kumbucha ine migaso gyayo so osobola okewamu awakawungezi tweyungeko tutandika binye biri mu show tosobedwa kusiwako wadde necho. Good morning. Buza ku bantu wala batunda apartment wano wandijeetaze nze negulire ennyumba nadiba nnyo bwentyo sigambe ogenda kujja ssente kyembuuza nti wandijeetaze okugula ku apartment oba tebiri mu plan yo ebirimu I know kusa kudibuuda busente ino bagamba obusente buba bwange era nsinza dibuuda zange miliyoni 6 abana gye bali abazisobola mugamba bugambi n'agenda n'angamba nteekeko manya kigajja radio bagago yolwa akayumba ka layisi wano okali mu banka yetu nalida byayo mugamba muti asobola manya tubabuzaako amakyago olunaku olwaliro kansubire nti muli bulungi njagala kutumirako ku muntu nga olunaku olwaliro ekikugezezza waliwo ekintu banka kyataddeko auction odduka kubeera omu kubagenda okusooka okifuna kusaba Mukama Katonda akuyamba okifuna kati noloza abantu ebibadde bibaddusanga babimanyi naye abazuuka ng'ennyumba ye eriko x yata ekubya abantu omutima ennaku zino era oba oyagala okukakasa nti omuntu newe kubeera ku lusozi n'otekako x omuntu asuka agenda kunoonyereza oba tali muntu bazi aye bambi ekyewuunyisa nti poliisi yajjanga neteekako x n'abagamba abantu nebababuuza byaki tumujja biraba kati bali biraba ne bannaye katusabe ekyo nakyo kiggwe kitereere kale tuwaniriza mu program sumulula tuba tutandise naye nga bannange mu neighborhood one like Seimo said when Kenya coughs it's Uganda that catches the cold we are seeing omanyi kiringa muganda oba neighbor okufuna buzibu bonna newe weeyisanga kitakuteeko era mu ngeri emu benda kikwatako kiba kirina okukukwatako neighbor wafiirwa oba mukalu nnyo era tuba tukutenda obukalu genda n'okola n'otabaziikirako tagenda bakubagiza naye kituufu oba kitegedde nti wafiiriddwa mu neighborhood yo so far olunaku olw'eggulo twategedde nti abantu 22 be bafiiridde mu okwekalakaasa okw'abantu mu ggwanga yes nga batono Bolivia simuyanyi ggwanga lyo zinavaayo ndi munnauganda jjudde munnange Bolivia waliyo tekwali nno nakwekalakasa baali bagenda mu kalulu munnakweza abantu 15 mbu ate mbisoma ku internet mu ggwanga lye Bolivia byali byambu butagala naye kugeya ggwanga lyo ogabe bafuka bandi basobanga basukkamu mbu awe batuwaako so Kenya bali abimu babiri bambi for the past 6 days kufujjo libakoze ne bookya ebizimbe ne bayingira parliament zero film gye nalida abayokyanga bipiira kalina kuzonda banyo firimu nava ku mawanga g'abantu kati weerabira firimu bambi ebiri document bayokyanga bipiira naye ng'ompulirira bakukwasa ne mu muliro ogwokya wafimu ani yali director yali Cameroon bayingira parliament ne balumba mu state ya president yennyini gyasula mu county ye ne balumba 22 kwaga ku gakolobera ago n'abalala of course bali malwaliro n'ebintu ebyayonoonese naye munnange eggulo gye bwaggweredde nga kyeka president awuliriza abavubuka bakiyita pondooka yadde ayinza kukola kyekirala nga waawe yawuliriza babagamba ababaziika okumpi baba bakola ki baleta okululuma kakati yabaziika kumpi
ajja wuliriza abakulu b'oku kyalo toziikanga kumpi ziika malizaayo kati ekisooka ebyo ebibiina byonna ebyakuba tebabadde na mukulembeze mutuufu kati olina okuddayo mu sisitimu y'ennonda yaabyo oteekemu owuwo oteekemu ze mbabuulira olina oteekamu owuwo naye nga anaayitawo gwe lindako tekijja kuddamu kubaawo kubanga yo presidency nga baddamu n'abaketekedde naye ne baddamu kukuba baba kukulembera kuba kukulemye kuba kukulemye nno amazzi go yagatesitinzeeko anti nkugamba kati alina kuddayo wali mobilization strategy ebadde wandi badde basinziiramu ebimu bitundu gye bava oba mu association zaaki bwekuba gikwatako gikwateko otereeza ensonga munnange nno president yabadde alina yategeezezza bill tagenda gisainingako bwatyo naconsidering edde mu parliament awo nno era bwatyo yahavinze dialogue n'ekibinja ky'abavubuka kyasuubira nti kyekyabadde kikulembeddemu obwegugungo buno kati abakulembedde babalondedde nga basinziira ku kikubukambwe kuba batugamba ababakulembedde tebabamanyi munnange kaakati nno munnange bwatyo mu kuteesa okwo kwe kwabadde okubeera jjukira ebbiiro eno egenda okujja palamenti egenda okuva pulezidenti yali atambuddeko mu ggwanga nga taliiwo ebbiiro teyayita nga taliiwo naye waliwo ebintu bye bajja bakomplainingako ng'abana Kenya anti pulezidenti yagenze n'atambula it was so lavish biki sente nyingi nnyo ze yakozesezza and all that so like the country was there complaining about ezo lavish travels and all that katate da bajja mbu bateekewo emisolo emipya nemugova mu kuzunga sente zonna muzonoonera mu bitu bya sente za fozoononedde looza muno abagamba ozoonera mu bakazi omanyi abantu balowooza obutayonoonera sente mu bakazi ziba tezigenze sente zoonera mu bakazi kuzaala abaana babbali biki webityo I know munnange era ekimu ku bye agreeinzeko kwe cutting expenditures ze nga kuno zikuliko eza state house n'okutambula okwejjenjeero kyo kikutambuza nettoyi wakiova wakangumaliriza emirimu kera kumacha here we train kids kera kumacha gena mutoyo lyokonaabe ndio mtu ntambula ne bali ku Ruto bamugamba kigenda kusoboka kabuyonjo gireke wala wetukulabe mu south wetukulabe nozali wetukulabe eri wetukerawo eje emizungo jo kyokano bali ku president fano n'ababaka tetunda bagambako tubagambako nga batugamba kakati ndo munnange bwe batyo ebyo byonna bya agreeinzeko naye kale nga bwe nagambye nti Kenya bwe yasimula eno fa abakwatibwa ekifuba ne ssenyiga okusinziira ku WUMA that is Uganda Manufacturers Association batubuuliddemu mu nnaku Kenya ze ngamba nti ate sindi abiyingiramu ennaku zino ezibadde obweggungo obadde mu Kenya Uganda tufiiriddwa kyenkana ki bagamba of course tulina imports and exports bagamba mu imports tufiiriddwa ebiyingizibwa okuva mu ggwanga lye Kenya ate ebiyita it is both okuva mu ggwanga lye Kenya n'ebiyitawo yes tufiiriddwa between $15 to $20 million nandamu tambula nga tufiiriddwa nnyo and ku exports tufiiriddwa ebiva wano e Uganda ne biyita ku boda ye Kenya oba ne bigenda mu Kenya tufiiriddwa $1 million 5 ku 8 awo kuba tewabaddewo motoka zingira nazifulumya kutambuza bintu batubuulidde nti Uganda tradinga ebyamaguzi ebiri worth $105 million rather billion dollars that is rather $10 billion bye bintu byetuyingiza annually buli mwaka bye byamaguzi ennaku zetumaze ennaku zetumaze ezo bakugamba nti emmotoka eziyingira n'okufuluma nga zitambuza byamaguzi ziri mu 3 ku 5 buli lunaku rather buli mwaka so ku buses nazo zitambuza transporting people bakugamba era ebyentambula byagootanye ekyo twabategeezezza ku layini za buses zibadde zisimbye n'ebimotoka eggulu abaddewo attempt buses nga 8 zisobole okugezaako oyingira eggwanga lya Kenya 6 zaakomyewo n'abantu nga zagambye mama ekiyere tujja kukyeriganga abantu abadde batravelinga ng'ogenda mu ggwanga lya Kenya badde basasulanga emitwalo 8 mu kakaaga olunaku olw'eggulu badde bayingidde emitwalo 10 per head
and ku byamafuta oyinza ogamba amafuta gaffe oyinza obutalabawo kyukakyuka for now tuzoka tetufunye immediate effect naye batugamba maaso tulina ogifuna olw'ensonga nti motoka zibadde tezitambula. Yes. Sasa tuli ku reserve. Kyobola nga gali awo ku 15 mu 5. So kati kitegeeza bakwepata nko okunywa full tanka. Gana ali kwalo nga ngale ekyebuuzo ekibadde kimunywesa agebiri era katana agajjawo agafull tanka. So abamafuta abatambuza amafuta bagamba balina okubeerawo permanent solution because tomanyi ggwanga ddi we ligenda kwekalakasa agenda beera bino every time buli Kenya weneefuna obuzibu nga Uganda to suffering byonna kyamafuta tuyinza kikolera ki era tulina okubeerawo paka wetulaba nga ene wafa ate tulina okukola kufuba kulaba nga tufuga Kenya nga mufuga Kenya ereme funa buzibu wawuli wefuna obuzibu gwe Egypt kyatukola ku River Nile okimanyi River Nile ne bwekaaba bukaabi bweti ne bagibuuza ki ekibadde Uganda yekikoze kuba bategeera kwekola ki kwebeerawo so kati naffe Kenya gye tuyise ebyamaguzi Tanzania wala kale nga tukyali mu ggwanga ya Kenya jjo kakati saawa zino ngeri kwekakasa gye kwawedde katuli mu review jjo nakutegeezezzaako nti nno Mr. Vincent Bajire era nga ono permanent secretary wa Foreign Affairs agenda kubanga ataavaayo atuwe statement ku kizimbe ky'ekitebe kya Uganda mu ggwanga erya Kenya ekyakoze eki ekyakutte omuliro era munange Bajire teyatukoze bubi yavuddeyo n'abeera nga ate atuwa okututegeeza ddala kituufu ekyakoze eki ekyagudde ku kizimbe kyaffe munange ekizimbe kyaffe kino nga sinna kutwala ku bigambo by'Abajire kibonyebonye okusobola okubanga ate kiri innovatingibwa era nga kitakyatandikiranga commissioner yaliyo yali amukyala yamanyiddwanga wa Pakabulo ekizimbe ekyo kirina okusooka okutegeera nti kisangibwa mu Nairobi Central District era nga kiri ku Kinyata Avenue kwokisanga era nga ssente z'okukiddaabiriza zaali zaafuluma biliyoni 24 beddu naye nga ssente zino tezinnafuluma pulaani y'okukiddaabiriza yali goyinza okuyita nga ambasada mu lulimi olwangu naye nga weeyo taba ambasada yali Wapakabulo wabula yamala n'awummula bw'amala okuwummula yali Angelina Wakapabulo oyo yawummula mwaka gwa 2017 n'awa Feibe Otala oyo yamuddira mu bigere n'alekulira mu 2022 okusobola okubeera nga atagenda okuvuganya mu kamyufu KNRM Hassan Galiwango najja abo bonna nga wembogerako baalinga bagezaako kusindiikiriza bafune ssente eziddaabiriza ekizimbe naye nga zigaanye kakati no munnange omwaka gwa 2019 omukisa gugenda gutugwira wakati mu tujja kiddaabiriza tufuna ssente bannaffe aba Nairobi City Council bagamba either ekizimbe mu kiddaabirize oba mu kiggalewo tukoye kasasiro twaga ekizimbe kitukanga ne standard yaffe munnange ssente wezikola ki wezifuluma ssente wezafuluma ekizimbe kino kyatandika okuddaabirizibwa kyalina okutatandika ng'ennaku z'omwezi 2 June 2020 nga kirina okuggwa ennaku z'omwezi 19 Desemba 2023 ne munnange ebyalo by'Wanyindo okweggala tekyakola ki tekyaggwa kati kyagenza okukyomebwa nga wabula y'ennaku wazinda 3 kigulwewo Muliro obubenje bali abantu ab'omutima omubi we bakirumbidde ne bakikubako omuliro kakati twagenza okumaliza ng'ekyaviiddeko mwe tetunnakola ki tetunnakitegeera kakati okusinziira ku mukulu Bajire agamba nti abeekalakaasi be baalumbye ne bookya ekizimbe kino wala bambi Bajire soka balinga abatalina gundi yaabo kizimbe kyabo bambi Bajire yeebazizza bannaffe abakenya abalwanisa omuliro okugezaako bambi okukola ki okulwanisa omuliro n'ebigambo bya Bajire byatuukidde mu kaseera ng'ate abanoonyereza mu Kenya bakyagenda mu maaso okunoonyereza omuliro omutuufu gwavuddewa era ne bagamba nti bo aba ministry amangu n'embiro obukakafu n'obutuufu n'okusalawo bakijjewo okusobola okugamba nti abeekalakaasi be baayokyezza ekizimbe wabula kusinziira kuba baddewo baatugambye era ne batutegeeza nti wano mu kukuba tiyagaasi na biki kigambibwa nti waliwo kuyinza oba luka kanisita akakasukiddwa nekwokya ekizimbe kakanisita ne kabwatuka
kakanisa bwe kambwa atukane kocha flow ya wansi wabula wabaddewo abadduukirira okuzikiza omuliro ne bazikiza akakanisa ako wabula mbu ate era ekiro omuliro ne gukola ki ne guddamu naye bwe gwaddiddemu ng'okwekalakaasa kwongedde okukola ki okulanda ng'abamuliro tebakola ki tebaliiwo. Kakati tuli wakati awo twebuuza ffe bannakenya twabakola ki kati eri budget yafuluma eya 24 billion. Anga 24 billion already twali tubuza ennaku 3 days. Kitegeeza nti twali tumaze zispendinga. Ontegedde? Kati obusente obadde busigaddewo bubadde bwakuteeka kabaga. Baba. Ne zino zi 24 billions. Zibadde zitumaze era batuweeko bwe kibadde kifaananye sofa kibadde kirabika bulungi era lwaki omuliro gwakyusiza neera okirabanga si kibi anti kiri bwe kiti batuweeko bwe kibadde ki kale tuliise amaaso bwe kibabadde bagenda okuggulawo. Kambuuze gwe akanula amaaso mu gaalubindi kiki kyotalaba okwekalakasa tekwabaddeyo ye oba nedda onzikiza kize kyenjagala olaba nti nange nsabye kaatu katono nnyo okwekalakasa tekwabaddeyo Kenya kwabaddeyo tewali bizimbe byayidde birala waliyo onzigyeko omukono olaba okya parliament ate Uganda House parliament bamenye ebintu babbye ebintu kikyo almost done maye mtuje eyo twagala geya